watatu elfu Olunaku lw'eggulo embeera ku kitebe ky'akakiiko k'ebyokulonda e Mukono yakedde ya bwerende. Okumala ennaku ssatu akakiiko kabadde tekalangirira nga byavudde mu kubala bululu obw'ekifo ky'omubaka omukyalo wa disitulikiti eno. Ku bavuganya abana embiranye yabadde kusinga wakati wa munna DP Hanifa Nabukeera ne munna NRM Peace Kusasira. Okusinziira ku b'akakiiko waliwo empapula ezabaddeko obululu obwabaliddwa okuva miruka mukaaga ezabadde tezirabikako. That means our presiding officers either locked the results in the box or we don't know because they are not submitted, those six. It's the same case when he reads Namanoga, that means we don't have a copy of the DR form. Wabula bino abawagizi ba munna DP Nabukeera tebayagadde kubiwulira era ne bagomba ku wankaaki w'ekisaakaate. Amagye ne poliisi byayitiddwa bukubirira okulaba ng'embeera teva mu nteeko. Munda okuddamu okugatta ebyavudde mu bululu kwabadde kukwajja. Sasra Peace 123 gye byaggweredde ng'akulira ebyokulonda Sara Namugambe alangiridde munna NRM Peace Kusasira ekintu ekyajje banna DP mu mbeera. Yagenze bamuwerekereza ebisongovu era ne yeesibira mu woofiisi ye. Ye Nabukeera yayozezza ne kumunye. Abawagizi ba DP obuwanguzi bwa Kusasira baabukubyemu ebituli. I think I've earned it. I worked so hard for it. It has not been an easy thing, but I've made it. I've made it for myself, I've made it for my party. Yes. Yeah. And then how about the allegations of rigging? Well, as you know, as you are calling them the allegations, how can I talk about allegations? Those allegations, those are... Bano okwabadde n'omubaka wa munisipaliti omulonde Betty Nambooze baalumbye woofiisi y'akulira ebyokulonda mwe yabadde yeekukumye nga baagala abawe ebyalangiriddwa bisobole okubayambako ng'obujulizi mu kkooti. Oluvannyuma amagye galeteddwa okukuma woofiisi ya Namugambe. Akakiiko ko kalumiriza nti wabaddewo empapula eziriko ebyabaliddwa ezabadde zibulako. Omuwanguzi bwe yatuuse okufuluma, poliisi yasoose kuba ttiyaggaasi wamu n'amasasi mu bbanga okumukolera ekkubo abawagizi ba Nabukeera lye baabadde baggadde. Ya jamaa, wewe ni mjeje.
Solomon Kaweesa, NTV mu disitulikiti y'e Mukono.